Lela mukanyimiro kafaka embera yinsi. Tutunulide ensonga lwaki amasomero ensangi zino gamba z'abaana yunifoomu ezisiibwamu. Abamu ku bazadde be twayogeddeko nabo baasiimye enkola eno kubeene eyamba abayizi obutesita za bannaabwe. Bula Akimu ng'ono omukulembeze w'essomero erimu e Namasuba atubulidde ensonga lwaki bambaza abayizi yunifoomu ezisiibwamu. Nga bw'ombuuzizza ku kigambo kya Dewea abamu gye mwaliise compound uniform. Uniform eyo nungi nnyo ku baana olw'ensonga nti abaana babeera mu ssomero babeera identified. Identified kitegeeza abaana osobola okwawulawo nti bano baana ba ssomero ate bano baana ba kyalo. Obulungi obuli mu compound uniform gye mpitadde wear yo nungi okulaba nti osobola okumanya bulungi nnyo n'omanya nti bano abaana bange bano ba kyalo. Era obulungi bw'ekyo kiri mu bwangu bw'okwanguyirwa okwoza engoye z'abaana. Naye bwe baleeta n'engoye zino ez'eka ezikyalirwamu tekiba kyangu nnyo kutukuza ngoye ezo nga naddala abaana abo abaakatandika okuyiga okwoza. N'ekirala engoye ezo ziguba ate nga eza yunifoomu zino tezaali gubye. Ekyo ekyokwambala yunifoomu, yunifoomu yali sanye n'ebeera nga eri mu kkala emu n'omanya nti yunifoomu kitwalise plain nga si ya bukuubo, bwe yali badde nga maruuni n'ebeera maruuni, bw'ebanga ya bbulu n'ebanga ya bbulu, oba emyufu n'ebeera nga myufu. Bwekirabika obulungi ate era nga bw'ogambye nti ensonga ya yunifoomu ezo omwana anyuma nnyo ng'ali ku compound y'essomero nga bali mu kkala emu okusinga okubeera ng'ono ayambadde kiragala, ono ayambadde bbulu, ono ayambadde bimuli. Ekitalabika bulungi nnyo, tosobola kwawula ng'oyambadde yunifoomu eyo nti ono mwana wa kyalo oba ono mwana wa ki ssomero. Ensonga endala, abaana tuva mu maka ag'enjawulo. Mulimu abaana abava mu maka nga kasente weekali ng'enjogera ya leero. Ne wabaawo abaana ate abalala abava mu maka amanafunafu. Kati ng'ojja kuleeta omwana wo ne keesi y'engoye, engoye ennungi ez'ebbeeyi, omwana ono ajja kusikirizibwa okubba engoye za munne azikweke amanye nti bwe ndiddayo eka nange ngenda kuzambala. Tugamba Dewea eno emalawo obubbi n'abaana obuteegomba kubanga bwe muba mwambadde mwenna ekintu ekifaanagana tosobola kwawula nti bano ewaabwe bagagga nnyo oba bano bafuna mpola. Ensonga eyo